nkujjukiza nejjukiza nti bannanga ekigambo kufa kikulindiridde nga bwe kinnindiridde. Eyagenda maama wo nawe gyeyolekedde, awaagenda kitaawo gye twolekedde, awaagenda bakulembeze gye twolekedde. Ampuliriza, nga tetunnateekateeka bye tugenda kulekera baana, tugenze na ki? Bannange twebuulirire, oyitangako ne gye waziika. Olw'olumu oluyita olutunuulira ebitonde bya Allah ebyebase ku bijje wammwe, bitonde bya Allah ebiri enkoowe, baali balamu nga ggwe, baali ba mugaso eri eggwanga n'okusinga. Ampuliriza, okufa musomo eri abasigadde nga balamu. Beetereze bave mu mpalana, beetereze bave mu kutwalwa obulamu bw'edduniya, batunuulire eddiini yaabwe efune ekifo ekisooka.